Okutandika nga lumu kasambula w'omwaka guno bwe tabeere entanya ya maanyi. Emmotoka ne pikipiki zonna mu ggwanga za kutandika okubeera ne number plates eza digito nga gavumenti egamba nti enteekateeka eno ya kuyambako nnyo okukendeeza obumenyi bw'amateeka kubanga number plates zino zigenda kuba ziyungibwa butereevu ku kamera zinketta bikolwa. Gavumenti egamba nti ababeera bakola ebikolobero naddala mu bidduka bino bagenda babakettebwa butereevu. Abakola omulimu gwa taxi bagamba nti enteekateeka eno kale yandibadde nnungi oba oliawo naye ate babadde tebagimanyiiko. Obudde ffe twogera ku kigambo obudde nti obudde batuwadde butono. Tuweye myezi ekyo kyetaaga emyezi nga mukaaga ate nga bagenda bakikola mpola. Kyoba omusolo bwe guggwaako bw'oba ogenza okufuna omusolo oba PSV oba insurance nga bakuwa olina okugenda n'ennamba eyo ozaayo ennamba enkadde ne bakuwa empi. Wandirowoozezza nti bo abakulu abatwala taxi ne boda boda bo baliko kye bamanyi ku nteekateeka eno naye si bwe guli anti buli gwe tutuuseeko abadde awulira mawulire. Tetunnaba ffe nga abaddukanya emirimu gya taxi okugimanya. Era nga kye tusaba bakama baffe baleme kutujjanga kutusulangako busuuzi bintu mu nkola eyo. Babeemu n'emisomo gye batandika okusomesa ku bantu. Abantu babeerewo nga bamanyi nti kati kino kye kiddako. Naye okuleeta obuleesi ekintu omulundi ogumu, abantu tebabimanyi. Tebatutte initiative. Tebakolangako TV programu, tebamobolizingangako bantu, tebagendangako wadde mu meeting yonna okuyita abantu. Wabula okujjako ku imposing omusolo gw'ogenda ogenda kiriyalinga bintu byonga bakugamba nti ate motoka eyina okuteekebwako omusolo tebannaba wadde okusomesaako abantu. Amazima gali bwe gati tufe tetunaba kubitegeera era tetunaba kumanya nkolayo bw'egenda kutambula. Ajasi tuwulira buwulizi nti okutandika omwezi ogujja tinnamba zonna z'emmotoka zirina kubeera za digito. Emitwalo 7,134 ze zigenda okusasulwa okufuna number plates zino naye abali mu mulimu gwa taxi bagamba nti kuno kubeera kubafutubbalako bufutubbazi. Naye bwangu ki obwo ate nga buliko ssente? Kisinga kibadde kya bwangu bandibadde nga tutwalayo zino number plate enkadde ne batuwa empya oba ne tuwaayo obusente obutonotono nga 5,000 n'7,000 n'omusobyo. Sente nyingi ku mbeera kati gye tulimu. Namba puleti yandizitaddewo ku sente entonoko okusinga lweduumuula omusimbi ng'etugamba muno nti namba puleti za 7,000. Robert Sekitoleko nga ye mumyuka wa ssentebe wa paaka empya alina endowooza nti kirabika waliwo abaagala okwezza omulimu gwabwe olwo nno bo batandika okulomba. Kazazikaddiye nga batuweta kisokola nga tuweta emmotoka empya ezitulemeredde n'abasimu bonna baagenda mu loonizi ne loonizi kyabalina okusasula kati ate boobaleetako ate loodi endala kitegeeza nti abantu bangi emirimu tituba twongera kugitta. Abantu bwe baba tebalina mirimu twongera okufuna ebizibu ebyo nalina bagezaako okulwanyisa b'instrit biva kuba nti abantu balina byakukola. Atwala ebyokwerinda mu paaka enkadde Farouk Minawa mweraliikirivu nnyo bya nsoso bw'ategeezezza nti ne kamera ezoogerwako ziringa ezaafuuka kkangabaana. Owooza muno nti biyamba mu security. Eby'okuyamba mu security wano tulaba kamerazi ku nguudo baaziteekawo naye mmotoka yo bwe bagibba lw'omanya muno nti ezo kamera tezikola. Abapoliisi nga batandika okugamba nti eno kamera teriiko ate ya wano teriiko. Abantu bangi nnyo babiddwa amamotoka gaabwe tubuliddwa emmotoka zaffe bwe tugenda ku mapoliisi ate batugamba nti eno kamera yali teriiko. Neera ne bino byajja tukatubikole nga nabyo era tebitugasizza nga. Minawa agamba nti baakuddukira mu mbuga z'amateeka nga beemulugunya ku nteekateeka eno kubanga bonga abali mulimu guno ogw'ebyentambula bagamba nti si ya bwenkanya. Ku ikonome ya Uganda ng'eno bw'ogiraba ndabira ddala nga si kya buntu si kya kulumirirwa muntu era ngenda kwatagana ne balooya bange tulabenga tukuba gavumenti mu mbuga kuba ebintu bwebiti bibeera byakutulugunya muntu wa bulijjo. Olunaku lw'eggulo n'ekibiina ekitaba abasuubuzi KACITA nakyo kyategeezezza nga bwe kyamaze dda okuwandiika okwemulugunya kwabwe eri omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu ne minisitule y'ebyemirimu ku nsonga zino. Okusinziira ku kitongole ekiwooza ky'omusolo ki Uganda Revenue Authority omuwendo gw'emmotoka mu ggwanga gweyongeredde ddala ebitundu 10% nga kati zisukkira ddala mu kakadde ka Uganda okuva kweza 5,000 mu
ebiri ezali mu mwaka gwa 1990 mugumu kati ekiri ku mimwa gy'abana Uganda ekiri nti ddala enteekateeka eno enaayambira ddala okukendeeza obumenyi bw'amateeka naddala obubadde bukolebwa nga bwekuusa ku bidduka. Freddy Chris Kisau, John William Ogenda, BTM Community Report.